tulina amawulire okuva eri Ssekabaka naye ndowooza tuddeko ko Nnaabagereka twanje amawulire gano. Njaga kweyongeza kubeebaza mu maaso ga Nnaabagereka bannange mwebale nnyo mwebale ddala eri emirimu gye muteeka ku Bwakabaka waffe obw'Eggaaya. Njagala kwebaza Katikkiro weebale omulimu gwonna gw'okolera Obwakabaka bw'Eggaaya. Omutaka Ssepa munnange weebale amawulire gonna tugafuna. Abakyala Jasabigu, Omutaka Golo, Omutaka Kawamala, mwebale nnyo mwebale ddala. Tulina amawulire okuva eri Ssekabaka. Kabaka taba na mawulire mabi. Naye amawulire ge tulina njagala batuusaako nti ennaku zino Ssekabaka mugonvugonvu. Tali mu mbeera nnungi. Neera ansindise mbategeeze nti olunaku lw'enkya ayagala obasisikanako eri embuga alinamuko ensonga z'ayagala okubanjulira musobole okutwala eri Eggaaya. Ensonga abataka b'Obwakabaka bw'Eggaaya ebayisizza olwaleero okulaba nga ebategeezebwa namwe mugende mutegeeze abantu baffe. Neeyanziza nnyo neeyanze. Ssebo Katikkiro ne baminisita bo n'abakulu ab'ebika n'abavunaanyizibwa bonna abalala boddukanyiza ebweru eyo, tukwebaza nnyo era tubebaza omulimu omulungi gumukoledde Obwakabaka bw'Eggaaya okukyusa embeera z'abantu baffe n'okubatuusaako amawulire amalungi agava embuga. Tubebaza nnyo. Nga ffe oluli olulangira tuli basanyufu era tuli beesimbu olw'emirimu egyo emirungi, amaanyi, obumu n'enkolagana okulaba nga Obwakabaka buno obw'Eggaaya bugenda mu maaso. Tubebaza nnyo. Mu lukiiko luno nkusuubira okuba nti olina by'oyagala okutunnyonnyola ebikwatagana ku bantu baffe. Ssebo Katikkiro. Olaba buseera gwe guno omuzannyo ogwali omuzannyo gwaffe, gwe muzannyo gwaffe mu Bwakabaka wano eno. Abajja ne bajjajja baffe gwe tuzannya. Naye nga nakukuttemu tosobola kunkuba. Ekyo kizibu kubanga Nazzikuno mbadde nga mpulira
abataka banga bazze okuzannya guno bw'abanyumiranga nnyo tanga baguzannyira nange nenzija nga ngwetegese ne ŋŋamba nina okuguyiga okulabika nti nkola ki oli musajja wange nnyo sinza batakuwa mu kuzannya guno omuzannyo kabaka gwazannya nako mukama wange guno kabaka awo oba oguddawo wano tewaliiwo okuba ebbali wano nzaba alina okugenda-wo. Nsooka okwebaza olw'okunkwasa obuvunaanyizibwa nkulamulireko abantu bo abali ebweru w'olubiri lwo. Mukama wange ntuuse omukisa guno okutegeeza nti abantu bo bali bulungi nnyo era abantu bo basanyufu nnyo n'obukulembeze bwo. Ssebo mukama wange kabaka nga bwe watulagira nti abantu bo akola buno obulimu obutonotono bagibweko omusolo. Mukama wange omusolo ogwo gwagibwawo era abantu bo basanyufu bya nsusso era basiimira ddala, era ekiraga nti basanyufu olwalo baluleetera ddala mu kwesiimira obutali buwaze. Mukama wange abantu bo nga bwe walagira tuyagala bejje mu bwavu bakulaakulane, abantu bo tubawadde emisomo tubasomesezza era abantu bo bakolera ddala emirimu beekulaakulanya. Abantu bo bayiga okulima naddala ekirime eky'emmwanyi ate mu nnima ey'omulembe. Abantu bo bakozi ddala era essente bazifunira ddala. Mukama wange embeera ebweru eyo wonna kiri mulaala. Abantu bo mukama wange omulimu gwe wankwasa ngutambuzza bulungi era abantu bo basanyufu ddala. Neyanziza mukama wange. Nanta mbadde sikusuubira kukulabako wano. Lwaki? No, tewankubiddeko sinaako appointment yonna naawe. Jjukiranza abantu bendaba mu lubiri nga naddala nga bava wabweru. Buseera asooka kuŋŋambako nti no waliwo nono olina omulaba. Kyogamba nze ndi supposed nange kumala kukola program. Okay. Okulaba. Kale nzuno wendi. Ya obuli otya. Bali batya abantu baffe. Abantu baffe balungi. Okay. Nenze ng'omuntu siri bulungi. Okay. Tereza obadde ozoloopa embuga. Nti toli bulungi. Asisobola kuloopa. Yeah. Ng'ate gwe nandiroopedde ndi naye. Oh, loopa. Okimanyi bulungi omulangira nti nkwagala. Yeah, nkimanyi. Naye nkoze buli kimu. Simanyi lwaki tunfaako. Nata nkimanyi bulungi nnyo nti onjagala. Neera buli lunaku ojja okiŋŋamba. Kati gwe n'oteekawo njawulo ki? Neolaba Nanta oli muwala mulungi, oli mwana wa Katikkiro, Katikkiro yakuzaala, Katikkiro mukozi wa lubiri. Nange nalyagadde omuzaana abeere ggwe. Ge mazima nalyagadde omuzaana abeere ggwe. Naye anjagala nnyo omuzaana abeere ggwe. Naye ng'akaseera kaakyo katuuse akatuufu. Kajja kutuuka. Tusomye primary. Tusoma secondary. Tusoma university. Akakadde ke tekatumala. Okubanga twasa kitegeeza ogamba twali wasizza mu primary. Anti kati process yo nayo netambudde emyaka. Nanta. Y'okusoma. Nanta akadde. Ngolode twagala nasibo kire? Akadde tekaggwayo. Nze ndaba nga akange kaggwayo. N'enkya weeruli. N'okuusa enkya weeruli. Ate ne yakisaaka kamu nti no enkya lujja bba leero. Kitegeeza enkya wajja bbeerawo enkya. Oyo nkya w'enkya n'enkya w'enkya. Okay. Mukooyo mulangira. Katumanyi Nanta. Simanyi. Bampita Banadda.
Omulangiro omukulu obwakabaka bw'Eggaaya. Olunaku lunaatuuka nga neetaaga okulaga abantu bange omuzaana nja mubalaga, naye sijja kupakuka olw'okubanga nti nno waliwo ayagala mpakuke. Kakati nanta kitegeeza okuba nga oli mukyala w'omulangira, kitegeeza kuba nti nno oli muzaana. Kitegeeza okuba nti nno oli muzaana, kitegeeza kuba nti nno akaseera konna osobola okubeera n'abagereka w'olubeerero luneeno. Kati obanga ebintu bipakukira nnyo tuyinza okunzika nze oba ggwe nga tukozeemuko ensobi. Mbadde nteesa nanta mu mutima mulungi, oli muntu wange, oli omu ku bantu bange, nasikwina kuze wonna. Anti abantu bange bangi, nze bonna abantu abava mu lubiri lw'Eggaaya abantu bange. Oli muntu wange, omu ku bantu bange. Oli muntu wange, omu ku bantu bange. Abantu bonna mpuliriza. Abantu bonna abantu b'obukaka bw'Eggaaya abantu bange. Kakati nina okwetegekera n'abagereka, nina okwetegekera omuzaana ow'okubawa. Ajja bba omu neera ng'akaseera katuuse ajja kuba atya? Ajja bba omu. So kakati nanta nsabayo akadde. Nsabayo akadde, olunaku nawe tukyuse nja kulaga obwakabaka bw'Eggaaya omuzaana. Kitegedde? Ssebo Kabaka ntwala okusiima obunaayizibwa bwatukwasa era obutaawukana nnyo ne Mukama wa Katikkiro ebyannyonnyodde Ssebo Kabaka kituufu. Abantu baffe mu bwakabaka buno obw'Eggaaya balimye. Mukama katuwadde ku kakuba kano. Ssebo Kabaka enkuba ebunye obwakabaka. Bonna enkuba etonnye, ate abantu bakola eddala omulimu gw'okulima. Balimye emmere eya bulijjo, wabula ate basinze nnyo okulima kasooli. Ssebo Kabaka, Ssebo Kabaka, enjala mu bwakabaka buno tukigobedde ddala. Ng'oggyeko okwekulaakulanya okw'enjawulo, naye bakwasizza enkumbi amaanyi, ekituwadde essuubi n'obuvumu okulaba nti obwakabaka waffe bujja kuba nga butudde entembe. Era abantu baffe basiimu nnyo, basanyufu bya nsusso, era baagaliza embeera yonna yonna mu bwakabaka okubeera obulungi. Ssebo Kabaka, abantu baffe basiimira ddala. Sansa okulaba omumbejja. Ng'olabika nti oli mweraliikirivu. Tongamba nti muganda wange era yakweraliikiriza. Ekyo kimanyi naawe era buli wonsanga mu birowoozo kimanyi kye mba ndowoozaako. Omulangira kyankola. Nanta. Ate nkulimbe. Simanyi oba nze simanyi kye bayita mukwano oba kuba nfubye nkoze buli kimu ne bwe nsanga oba kakine okagula n'okamutonera n'omusanga mu bantu n'oba free n'oba musanyufu naye naakuyitako buyisi n'omuwa ekintu n'atabaako nakugamba nti bawebale yadde omuntu akwagala artist kamistikolo n'okasangako busanzi naye wadde kahayi n'omusanga n'akweragirako n'okola buli kimu. Nze ndaba buli kimu kyonna kikoze eri omulanga naye tandi. Oba omuwemu obudde omanyi mulimu abantu nga wakukwata mpolampola. Osanga onamukwata mpolampola nanta. Omumbejja nosoma n'omuntu okuva primary secondary nkitegeera ne muyungira university ne mugisoma ne mugimalako. Obwo obudde buba tebumalako wa muntu okukakasa nti nno akwagala.
kiba kikakasa kati simanyi manyi kati bw'ojja gyendi oba nkakoze oba mba nzikakkanyeemu kati bwe twogeramu nzikakkanamu kati nze mbadde nsaba oddeyo njogerereko n'omulangira kuba nze nabika nkoze byonna biweddeyo bikoze ki kati gw'ogenda kuddayo oyogereko naye buli kimu wetaaga obuyambi bwayi njogereko n'omulangira okay omulago obulumi bwendimu n'embeera gye mpitamu osanga gwe anaakuwuliriramu kati mbe nga nninda mawulire okuva gy'oli okay sirina buzibu ngenda kwogera ne muganda wange ate era nawe sikwagala kuddamu kulaba ng'oli mweraliikirivu kintiisa omanyi kati nze kulaba nga sisita wange kulaba nga omuntu gwe tukuze ffenna nja kwogerako naye era nkusuubiza wenna yogera naye embeera ejja kyuka nja kakasa nti kati gyendi yakyuse dda ate twalaba nga ntaddeko kasimayiro kekulabye manye ensonga ogenda zikola tobeera nnyo shuwa naye nga kyemmanyiwo njagala mbeera eshuwa nkakase nti okomyawo mawulire gasani kati kana akaseko kaleme kuddamu kuvaako yes njagala obeere musanyufu eva kati ngenda kikukolerako ngenda kwogera naye ojja kulaba nga waliwo enkyukakyuka kyova olaba mumbejja nkwagala kuba buli wenzija gy'oli nawe mba mbadde nnyiize ntya biri byonna byonna mbyerabira kati ndi happy ni musanyufu nnyo ena kusigala nga ndi okay manyi ninda anseri yes kati mbadde nina bye nyina okukolako wanene waliwo ebimuli bye mbadde njagala okulaba kansooke ngende mbirabe then tujja kuddamu kale neyanza kale